Okubikkulirwa Essuula 18. Ebyo bwe byaggwa ne ndaba malayika omulala ng'akka ava mu ggulu, ng'alina obuyinza bungi. Ekitiibwa kye ne kimulisa ensi. N'akoola n'eddoboozi ery'omwanguka nti, "Kigudde! Babulooni ekibuga ekinene kigudde! Kifuuse kisulo ky'emyoyo emibi, omukuŋŋaaniro emyoyo emyononefu gyonna, likuŋŋaaniro ly'ebinyonyi byonna ebibi era ebikyayibwa. Amawanga gonna gaatamiira omwenge ogw'obwenzi bwakyo. Bakabaka b'oku nsi bayenda nakyo, n'abasuubuzi b'oku nsi baagaggawalira kwejalabya kwakyo okuyitiridde." Ate ne mpulira eddoboozi eddala eriva mu ggulu nga ligamba nti, "Abantu bange mukiveemu, muleme okwetaba mu bibi byakyo n'okugabana ku bibonyobonyo byakyo, kubanga ebibi byakyo bituuse mu ggulu, ne Katonda ajjukidde ebyonoono byakyo. Mukikole bye kyabakola. Ku bikolwa byakyo mwe musinzeewo emirundi 2. Ekikopo kye kyabatabulira, mwe mukikitabulire emirundi 2. Gye kyakomya okwegulumiza n'okwejalabya, gye muba mukomya okukibonyaabonya n'okukikaabya, kubanga kyewaana nti, "Ntudde nga kabaka, siri nnamwandu, era siribonaabona n'akatono." Ebibonyoobonyo byakyo, okufa n'okunakuwala n'enjala kyebiriva bikijjira olunaku lumu, era ne kyokebwa omuliro, kubanga Mukama Katonda akisalira omusango okukisinga w'amaanyi. Bakabaka b'oku nsi abaayendanga nakyo ne babeera wamu nakyo mu by'amasanyu, bwe baliraba omukka gwakyo nga kyokebwa, balikikaabira ne bakikungubagira. Baliyimirira wala olw'okutya okubonaabona kwakyo, ne bagamba nti, "Zikusanze, zikusanze ggwe Babulooni ekibuga ekinene, ggwe ekibuga eky'amaanyi, ozikiriziddwa mu ssaawa emu yokka." Abasuubuzi b'oku nsi nabo bakikaabira ne banakuwala, kubanga tewakyaliagula bintu byabwe. Tewakyaliagula zaabu ne ffeeza n'amayinja ag'omuwendo n'ago agayitibwa luulu, engoye eŋŋonvu eza kakobe n'eza liiri n'emyufu, na buli muti ogw'akawoowo, na buli kintu eky'essanga, na buli kintu eky'omuti ogw'omuwendo ennyo, n'eky'ekikomo, n'eky'ekyuma, n'eky'amayinja amalungi. Era tewakyaliagula byakaloosa, n'ebirungo by'enva, n'obubaane, n'omuzigo ogw'akawoowo oguyitibwa mira, n'envumbo, omwenge gw'emizabbibu, n'amafuta, obuwunga obukuŋŋuutiddwa obulungi, n'eŋŋaano, ente n'endiga, n'embalaasi n'ebigaali, abaddu n'abantu abanyagibwa mu lutalo. Abasuubuzi balikigamba nti, "Ebirungi byonna bye weegombanga okufuna bikufudde, eby'obugagga byonna n'eby'ekitiibwa bikuweddeko, era tokyaddayo kubirabako n'akatono." Abasuubuzi b'ebintu ebyo bye kyagaggawaza baliyimirira wala olw'okutya okubonaabona kwakyo, ne bakaaba era ne banakuwala, ne bagamba nti, "Zikisanze, zikisanze ekibuga ekyo ekinene ekyambalanga engoye eŋŋonvu ez'akakobe n'emyufu, ne kitimbibwa zaabu n'amayinja ag'omuwendo n'ago agayitibwa luulu. Kifiiriddwa obugagga obwo bwonna mu ssaawa emu yokka." Abagoba b'amaato bonna, n'abasaabaze bonna, n'abalunnyanja, na bonna abasuubirira ku nnyanja baayimirira wala bwe baalaba omukka gwakyo nga kijja, ne baleekaana nga bagamba nti, "Tewabangawo kibuga ekyenkana kino obunene." Ne beeyiira enfuufu mu mitwe, ne baleekaana nga bakaaba era nga bakungubaga, nga bagamba nti, "Zikisanze, zikisanze ekibuga ekinene era ekigagga ennyo, ekyagaggawalirwamu abalina amaato ku nnyanja, kizikiriziddwa mu ssaawa emu yokka." Ggwe eggulu sanyuka, kubanga kizikiriziddwa. Mmwe abantu ba Katonda, nammwe abatume n'abalanzi musanyuke, kubanga Katonda akisalidde omusango ne gukisinga.
olw'ebyo bye kyakola. Awo malayika ow'amaanyi n'asitula ejjinja eriringa olubengo olunene n'alisuula mu nnyanja ng'agamba nti, Babilooni ekibuga ekinene bwe kirisuulibwa bwe kityo wansi n'amaanyi mangi ne kitaddayo kulabibwa. Ennyimba z'abakubi b'ennanga n'ez'abayimbi n'ez'abafuuyi b'enderere n'ab'eŋŋombe tebiriddayo kuwulirwa mu ggwe, tewaliba mugezi mu mulimu nagumu aliddayo kulabika mu ggwe, wadde eddoboozi ly'olubengo okuddayo kuwulirwa mu ggwe. Ekitangaala ky'ettaala tekiriddayo kulabika mu ggwe, wadde eddoboozi ly'awasa omugole n'ery'omugole okuddayo okuwulirwa mu ggwe. Abasuubuzi bo baali bakulu nnyo mu nsi, era obulogo bwo bwalimbalimba amawanga gonna. Mu kyo omusaayi gw'abalanzi n'ogw'abantu ba Katonda n'ogwa bonna abattibwa ku nsi mwe gwasangibwa.